Benyo Sandra Nabagala kutusa abantu amawulire agafudde mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ffe tusinzidde wano ku lukiiko olukulu eggwanga era nga agava ku nsonda ezeesigika Paalamenti eri mu kumaliriza emitendera egiddirira egisembayo egigendereddwamu okutambuza Paalamenti okugitwala mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo ekigendo kino Speaker Paalamenti yakirangira gye buvuddeko n'ategeeza nti Paalamenti egenda kutambuzibwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo eteeseze eyo abasinga obungi kino bakikubamu ebituli ate waliwo n'abalala bagamba nti teekateeka eyina okubeera nti esoosowazibwa mu kiseera kino olw'ensonga ezitali zemunazimu tulina omubaka we bamunanika Robert Ssekitoleko alina byalambula ku nsonga eno honorable enteekateeka speaker gye yalangirira tukitegeddeko nti tegenda kudda mabega era egenda kusoosowazibwa endowooza yo eri etya ku nteekateeka eno nze Ssekitoleko Robert oletisa kyakatondaze mubaka paalamenti we bamunanika enteekateeka eyo yafuluma abamu tuwaayo obudde ogenda nga tugoberera n'okutandika okwefumiintiriza nti Paalamenti weetuula wewo sipiika wabaakutta omuggo n'alangira nti Paalamenti etudde wano ne we tugenda mu komitiiz eyo gye tulaga chairperson wa komiti atukulembedde waga nti Paalamenti ale komiti etudde wano we batandika ogiranga nti weetudde Paalamenti mu Uganda etambula neva wano n'egenda ekkololo ekyo kibaddewo era kyafuuka nnomu kuba twagendayo olwaleero bwe bagamba nti Paalamenti bagenda gitambuzaako mu masekkati mu mambuka mu bugwanjuba n'obuvanjuba idea eyo nungi katulwakuba bannayuganda basinga obungi tugirabira mu bya kusaasaanya niyo era ne bwe tuba tutudde wano era zisaasaanyizibwa era ekisinga okuba ekikulu olw'okuba Uganda nnyo y'abagenyi olwaleero bwe tunayambuka mambuka eri ebijja okukyuka abantu baya malwaliro bajja kutegeka baba baka Paalamenti bayinza okulwalirayo eri eddwaliro lyeyo lijja kukyuka waliyo ebimu ebirina okukyuka lwa Paalamenti okutuula eyo eya idea n'ebemu ku yo n'emalala gye tunaalaga n'era ekisinga okuba ate ekyebbeeyi ku nze be bantu okutunuulira ebizibu byabayinza oba balaba ababaka ba Paalamenti ng'abatabyogera naye eno gijja kuba gyebiri era n'akakiiko kange akaga bisobizo bya gavumenti katuula ddeyo mambuka nekanoonya nekalaba gavumenti biki bye yasuubiza byetekolanga era n'abamutwala eka tubasibye ng'abe mu ddwaliro abakulya Referral Hospital y'eggulu lwa nsonga nti waliwo ebyasuubizibwa ebitanda bya ICU nebiteekebwayo ne batabikozesa bulungi eyakivumenti endala enkulu eriyo kwe kutunuulira ababaka ba Paalamenti abamu babalabira eno Kampala n'abalala batandika okugenda balabega nti ono ye gundi ono ye gundi ono ye gundi n'okwongera abantu amaanyi okulaga ne wano oba abaana abasoma oba abantu abali mu kitundu bajja kutandika okumanya nti eyo mu likodi yaabwe etuuseeyo mu nsi bw'otambula bw'ogende South Africa Paalamenti olumu etuule Cape Town olumu etuula e Pretoria olumu e Nigeria etuule Lagos etuula Abuja Tanzania etuula Dodoma etuula Dar es Salaam n'Arusha ekyali kyagiteekesaayo olw'okuba eyala yatwalayo eyo kyekyali ekigendererwa n'olwekyo Paalamenti wetuli eriyo ebizibu bye tugenda okujja nga tutegedde katujje tubigatte wamu tubanje lumu ate nga ne bannayuganda bategedde nti ebiruma mu Buganda ne bwogende wamu eriyo bye tugatta nga bituluma kati tubibangize wamu nga bwe tuba aba Buganda boogera nga baka ba Paalamenti n'abeeyo bajja tuyambako nga tulina ekitugatta ne bwe tunaatuula eno si kituufu kyokka ekirala era nga tetuna bagenda ku kirala abamu bakirabanga okudiibuda ensimbi w'omusolo abamu ku babaka bagamba nti kino kigenda kuviirako Paalamenti okusaasaanya okupangisa waba ababaka bwe bagenda okusola n'ebirala ensonga eno ogyogerako ki era bwe tutuula wano ababaka Paalamenti okuleka okwekwasa omulima tujja kuba mu ntula za Paalamenti ziri nnomo eza bulijjo olwokusatu olwokubiri olwokusatu n'olwokuna ne wano era yadde tuba tetusuze wano enteekateeka eyo ebaawo so n'olwekyo gye tugenda mu komiti nga tugenza okukola era batusuza olwaleero we tunaaba tugenze mu Paalamenti okutuula era leero olwo kinaaba kitakola kuba mpozi abamu nga tebagenda nefe bagenda mu komiti ne tusituka ne tugenda era tugenda Paalamenti esasula bwe tunaasula n'olwekyo ogwo omulimu gwe tugendamu gwegwo gwennyini gwe tulina okukola tuleme kweggyako obuvunaanyizibwa ne mu komiti zaffe ebizibu bye tulinayo kyekyo abamu kwakwagala okujja okukolera amawulire wano ng'emirimu gye tulina okukolerayo tetugiwa muntu omu abadde anenya ku makya nti Paalamenti yetekoze kimala ky'ova olaba musasulira bino kati olwaleero tusituka ffenna tugende
tugatedo bozi ya firumu tugaenti ya mambu kagaba anja buwe chinewe tuve yonge vitubigase kulijon tugende Masaka tutulevi ya Buganda tubigate tugende Mbarara tubigate katuketani kukune nyanmuami gundi luache gundi batu gambye bati nga nene ila webiti webili wegaba maruari lutugate newe webitu bie vikulu enyo okay tusobola kubera nga tusuka kwa wano tubade mbaka Robert Sechoriko mbaka wamunani kaka tudeli munafe yungile ya bantu amauli ya gafu dembitundu ye guange vien chauli Webale Joseph Serwoza, nsonga za kutambuza parliament okuva mu Kampala n'okugenda